Nzese Guja Jonathan, coach wa Saint Nuwa, wa Netibo. Ekisookera ddala, timu gye nina, tennaba kubeera na experience eryawo. Nti nina abaana bato, senior 1, 2, up to 4. Kati abaana ba senior 5 balimu nga babiri. Ate omutatandika, omulala atandika. Naye, nti kale obwongo bwabwe bukyakula. However, nti balungi, nti kale ba promisinga, nti balina gye balaga. That actually ndoza, yensonga gye twavako okukola obubi, nti twali tubatolinga n'abakazi abaludde mu kintu. Kati ate abafa abamu bakakiyingiramu, enambe ku bantu abatandika, bakakiyingiramu, bagenda bakiyingiramu buyingizi. Sijja kibuusa maaso, naye nti being nti bato naye n'obulungi balungi. Kati n'erinnya bwe tutugattako n'erinnya, omanyi bw'omala okukola erinnya, ne bw'oba toli bulungi, bagamba Saint Nuwa, Saint Nuwa. So kati n'erinnya katugambe nti lyatwongerako okutwongeramu amaanyi. Oli mumativu ne performance gye bateekawo ku mulundi gwabwe ogwasooka? Sijja kugamba nnyo nti ndi mumativu as such, kubanga twali tusobola okuzannya final. Kyovola banti era bwe abamu baakaaba ne tukomawo ne tubagamba kati twongereko maanyi. East Africa tutekewo ekyenjawulo tulabe nti tusobola okutuuka okuwangula ekikopo nga tuli ku final. Tugenda mu East Africa, tusigazzaayo ekinene nnyo wiiki bbiri n'ekitundu. Neteekateeka ki gy'oliwo gy'otaddewo eraga nti oli ready okugenda mu mpaka mu Kenya? Okusinza ku performance gye twakola eri esoroti, tugenda tulongoosaamu ensobi ezaakolebwa. Tugenda tulongoosaamu, then bwe tumala okulongoosaamu twagala tukiteekeko mu friendly match tulabewo kye twakola eri bakikyusizza oba tebakikyusizza. Bwe baba bakikyusizza, then awo tugende ku kiddako. Coach, wesuubira kumala mu kifo kya kumeka ng'ogenze ebukedia? Ekisooka kye njagala era n'abaana bange nabagambye nze sifaayo oba experience mweri oba oli muto oba oli mukulu, njagala kisooka. Kigaana buganyi naye njagala kisooka. Olowooza olina amagye agamala okubanga ofuna ekisooka ekyo? Nina amagye nga bw'ogalaba si babi. Kyanjawulo ki ekibeerawo nga empaka eza East Africa ozeetabyemu ng'oli waka ne ng'ozeetabyemu ng'oli bweru wa ggwanga? Ekisookera ddala mu ggwanga, yes, kale tulambula, naye ate tetulambula nga bw'olambula mu nsi z'ebweru z'obadde katugambe kati nga bwe twali e Rwanda. Twalambulako ku bintu bingi, abamu twagendako neyo bagiyita oba 4 trays. Awo gye baatutwala eyo wagengayo abagundi baki baslaves, twagendayo kwagambe naye ate kitali mu Uganda. Kati bw'oba oli mu Uganda obanga ali ewaka, naye kati bw'oba ogenze kati katugambe oba Kenya oba Rwanda oba Burundi, olaba ku nsi kale ez'enjawulo, ebifo eby'enjawulo. Emyaka egisiriŋŋanye Saint Nuwa abadde omu ku masomero agagenda ku East Africa. Oyinayo mu mawanga gali amalala, Kenya, Tanzania n'abalala abakweraliikiriza nga si bawana baba abewaka? Ekituufu kiri nti omutindo gwa Uganda mu netibo guli waggulu nnyo ku nsi ezitwetoolodde. Newakuba nti kati Kenya egenda etegeera kati yafunayo omu kooki wa muno mu Uganda kati gwetere kukozesa. Kati oyo yamanyi enkola ya Uganda era ne luli twabazannya nga lwakuba nti kati bo bazannya rough game ate ffe kyetutakola. Kati ate ffe bwe tuba tubazannya tubeera ne plan B nti ono bw'atandika okusumulula rough game gw'omuzannyo otya, bw'atandika bw'aba azannya nga gwe b'ozannya it is okay awa omutwala. Naye kati bw'atandika okuteekamu ekipawa ng'ate awo okyusaamu naawe mu nzannyayo. Osobola okunokolayo amannya g'abazannyi bo b'olaba nga bato n'ogamba nti bano
nga bwe mbalaba bwe mbazimbye bakyasobola okubeera ekyenjawulo mu ggwanga. Kati ekisookera ddala kyokera na ku muteebi waffe gola ataaka Tricia. Tricia ye muntu kale gwe nnina nti ku ggoolo 10 nga 9 asobola okuziteeba, sina kindi 10 yonna n'aliteeba. Kati oyo aba ampa essuubi. Ninayo omulala azannya makati center player Bridget wa senior 1, oli Tricia senior 4, Bridget senior 1 azannya center, naye omulaba kyazannya nga kya kale nti mu myaka nga 2-3 ajja kuba atandise okulowooza machuali. Then waliwo omulala azannya defense Pauline, naye muzannyi mulungi omulaba nti ali promising. Nze sifaayo nti wakati wa class weight naye ng'omulaba nti no alina kyakola ekyenjawulo. Onokodde ku basambi babamu ku balungi boyina b'olowooza nti banaabeera ab'enjawulo nga beeyongeddemu maybe emyaka gumu oba ebiri. Ekintu ekyazze ekya transfer abantu ensimbi ze bateekamu, olowooza Sentinel eyina omukisa ogusigaza kw'abo abalungi baayo? Omanyi abazannyi bano banjawulo nti whereby nti oba omuzannyi omuyina oba katugambe nti iyo muzannyi yasalawo nti kansigale ku Nuwa oba kangende, naye nze bennina abasambi abazannyi bennina sofa bangi baagala batwala kuba bayita n'eyo gye tutamanyi eyo mu bakulu baagala batwala, naye omuzannyi yasalawo. Coach, tulabyeko mu basketball naddala abalenzi w'ennaku zino badeese nnyo abazannyi abo abawanvu era okuva e Sudan wano ku Sentinel mukirowoozaako nammwe artist mutandika okuimportinga ku Haiti eyo eje? Ekisookera ddala njagamba oba ffe tetulina mukisa mu Basudani, kaŋŋambe bwe ntyo nti Omusudani ye muntu gw'oteekamu ebingi, naye ku senior 4 olugimala ye tomunyumiza biddako addayo Sudan. Naye kati ffe nze oba omu ku bakooca biriivingira ennyo ku muntu munnansi. Munnansi lwaki mukkiririzaamu nti oyo essaawo yonna oba omuyina ng'oggyeko bino ebya transfer? Ekisooka tagenda kubaamu Abasudani abo be mulaba bayine eggume. Ye bwagamba nti kino nja kikola bajja kikola, bwagamba sijja kikola tomunyumiza. Ayinza n'okugamba nti sijja kuzannya mu game eyo, sigamba nti abagitidde naye yatajagala kati olina kyogenda mukola era oligenda mmuleka bulesi. Naye aba balina ndowooza babalinamu omukisa, naye nze ndowooza sinnabafunamu mukisa. Obubaka abwowa abawagizi ba Sentinel abali wane waka n'abali ebweru? Actually ninayo mikwano gyange bana Kenya barungi nno gyendi era bo basanyuka na busanyusa okula nti Sentinel aze mu East Africa, era bwe tuba tugenze basooka kulaba we batinagamba wow Sentinel oye. So ekisookera ddala nebaza abawagizi ba Sentinel nti temutusudde oba temutusuliridde nti ne bwe tuba nga ekikopo kiganye mutubeererawo. N'abatatuwagira Sentinel kubanga tosobola kuforcinga muntu okuwagira, nabo nze mbaagala olw'ensonga nti tuyina ebirungi bye tukola. Bo ne bagamba Sentinel eri bweti newankubadde nga takuwagira naye abeeramu ne kali. So kati buli muwagizi wa Sentinel waali mwebaza olw'okwagala Sentinel, era tetujjanga okwo nti amaanyi gaffe amaanyi g'omuwagizi bwe buwanguzi bwa ttiimu.
Thank you.